obadde okimanyi nti prostate gland bwezimba otandika okulumizibwa ng'ofuuyisa okufuuyisa buli kaseera n'oluusi okufuuyisa omusulo ogulimu omusaayi kino kiri nnyo mu baami abakuze emyaka era nga kisobola okuviirako okufuna prostate cancer ebyo kubyewala kozesa prostate relax capsules ajjanjaba prostate gland nedda mu sayizi yaayo entuufu olw'oba weewaza okufuna obulwadde obwo prostate relax capsules za butonde 10x10 zikolebwa aba BF Suma zakakasibwa pivok ku lwa UNBS bakubiri ku noti 773-9-3-6 ni noti 7-1-16-3-6 Abalungi abatulaba olunaku olwaleero tubandiza nnyo ku Kasuku live tubabuuzaako nnyo mugamba mutya mwenna abali eyo obulamu bubayisa batya kansubire nti embeera eri eyo etambula yes it's a Monday ng'era tusinzidde waggulu eno ku lusozi Rubya baita Rubya ku lusozi Rubya producer sebo eno tuli Rubya waggulu yes tuli ne Hajjat olunaku olwaleero tuzze kwogera ku nsonga za Remy ne Yetonde sibe kiri Hajjat soko obuze ku bantu abatulaba n'abatuwuliriza olunaku olwaleero abantu abatulaba oba abatuwuliriza balamusizaako nnyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam amanya soka weyanjulira abantu eranga bulijjo nze Aisha Kaloddo ya obulamu bugamba butya tubadde bubi alhamdulillah pozimwe aje tuli twasembola bagana ngo yogera ku nsonga za omukyala oyo yani yali momo 19 momo 19 muna ina mala ne mufuna Nanga anti baana abatuuse okwetaaga ajja kutuukirira simayo oba yakutuukirira oba teyakutuukirira. Ekyo kyama kyange era sijja kugamba oba yajja oba teyajja. Nannyonnyola ebintu bingi bannaayo oluusi tubeera tetumanyi bintu naye bimala ne bijja. Olunaku olwaleero by the way. Kakati olunaku olwaleero bakubiri momo 19 naye ensonga ezindeese olwaleero zanjawuloko. Ku lunaku olw'abakyala Kasuku. Nyine wantu gye nalirwa kuba saasobola kuyita omanyi olumu emba nyina ebintu byange byengenda okukola naddala nga nyina abantu byengenda okugabanako n'ebintu byange oba ng'okugaba sitera biteeka mu kamera ebyange mbikola nga nze mukasirise kuba ffe mbusiraamu bw'oba oyina ekintu ky'ogenda okuwa omuntu tekikwetaagisa kukitwalira kamera olina kumuwa na mutima gwo ne allawo naye bw'okitwala mu kamera obanga atamuwadde obanga eyeeraze kati naina abaana abamu bengenza okusinkana abaana obaludde nga babangamba batalina mwasirizi kale oba bakati eyamba abali awo abatafiibwako olunaku olw'abakyala era gye nnali nsinkana abaana abo mwami Kasuku embeera gye nnasanga mu baana abo ekaabyezziga abaana bali eyo tebalina bwe bali bannange yarabbi sina we nkutendera naye ne mbuuzako ku bantu abo ababeera n'abaana abo mbeera akyeviirako abaana abo okubanga basuulibwa ne babeera eno ne baba nga bali bwe bati ne bagezaako okunnyonnyola ku bintu ebimu ebitonotono ne banyinyonnyola abaana abo basuulibwa bamaama baabwe olw'okuba abaami embeera gye babayisaamu nti omukazi azaala omwana olw'okuba talina buyambi n'asalawo okusuula omwana yabeere n'obulamu bwe banyinyonnyola embeera nga zanjawulo babaleka mu malwaliro babasuula ku kasasiro babasuula ku nguudo era abaana abo gye babajja ne babakuŋŋaanya ne bakola ki naye nga sijja kugamba nti essira nditadde nnyo ku baami naye ate nnyino ddi bateekako olw'ensonga nti abakyala balemererwa tali mukyala yeetaaga kusuula mwana we ozinga mulalu naye alemererwa olw'embeera n'agamba kamusuule wano abayamba bakole ki
nga yala batajja kola chi na yabo tebabira obezi banafu nedda nedda mwami Kasuku olalo ja kuzala mmuchala bana basatu tomulaganga mulimo takola taina business omusudde mu nyumba omusubira kola chi omusubira kola chi era kusula wo bana abo kuba gwobo ogenze kakati gwe gwo mwami wo viride mbana wo basatu omusayigo no sala wo gusulewo otambula ogende Mucharo almost with the college. Agazako, Chagazza, Conga, Mamma. May I to catch Sarah now, college? Lily married one. In a gamble, why? When you were, oh. Catty, no lechon is young and Jagarako get a home song is away with you. The money, Wunno, Ninanika, a man in yon go muchala. Go muchala, ting and the Mozadi. You know, Bulumi Kumutima. Ati na nensinza ne kuzina ensonga zenda ba social media ono yasudda abaana ono tawerera abaana naenda bana chiri gane mpuliranga ekintu kino bwe sivaayo kukyogerako mba muli azaamaanya kwa mwami ovaayo otya mwami Kasuku n'oyambala engatto n'ogenda n'olya n'onywa nga tomanyi mwana wo kutya kiki kyayitamu alidde anywedde omusaayigo n'oleka eyo abaami tebali siriyasi balimba ate era balimbira ddala era gwe mulamwa gwa leero nvuddeyo njogere kuffe saidi eno eri abakyala abaami simanyi naye okusinga abakyala abakyala bayita mu mbeera enzibu ennyo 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 ate ngenzo kyogerako nga si leero wokka ntuukiriddwa abakyala ab'enjawulo nga baŋŋamba ekigambo ekyo omwami yansula mu nnyumba nyina abaana bataano omwami yansula mu nnyumba nyina abaana ekintu ekitali kirungi ate nga gye kiri kiri siriyasi si kugamba nti oba bakola ki balimba balimba kiri siriyasi ekyo bagezezaako kyogerako buli wamu naye challenge yo kayo kaje tuyina eryemu nti bulemu kati kyasula giteeka ku musajja yekka n'abakyala be bagenda mu bufumbo ng'obwo ate beefuula ekitagasa omukazi oluzaalayo ku mwana omu n'alowooza akoze ekitakolwangako n'atandika okwewunza okwesiriwaza omusajja n'agamba sijja kubwa puresha n'adduka kati oba oddusa omwana oli omuleke ddaani anti kati maama we amwagala ennyo amutandikeko amutandikeoanaye kati bw'oba tasobola kuyisa bulungi abateera kyakulya ku mmeeza naye era yabyogebwe ebiseera ebisinga baba baami omukyala agenda okuvaawo agambe nti kannoba oba kanneeyise bwe nti ensonga eba evudde ku mwami nze mwami Kasuku nnyina omukyala nalinga edda nga sinadda wantu eyo gye mbeera nyina ewantu we nnasookera okubeera nalina omukyala yali neyiba omukyala oyo yalina omwami nga balina abaana baali bana omukyala oyo omwami yafuna abakyala ndowooza yafuna abakyala n'amusuula mu nnyumba omukyala oli ku nsi yali takolangako ennyumba yakupangisa naye omukyala oli yabonaabona nga mulaba naye ng'omwami alina ssente ezitagambika awo kyetulina okwebuuza omusajja alina ssente ezo zonna kyekimulesaawo omukazi n'abaana be anti yali afunye munnaye nalulungi ate ono afuuse omubi mukadde kati yava ku kyokufuna nalulungi kyabulijjo abaami agamba kati ndabika nali natomera oba ku ssente zennyina nsaana omukyala ngwana ono kati takyakola ki takyaŋŋwana n'alekawo omukyala oli omukyala yabonaabona yayoza engoye ku kyalo yayoza engoye ku kyalo omwana bwasomba amazzi bwayiwayo kasasiro wa banneyiba okusobola okufuna ekyokulya yabonaabona biri nze sibirabanga nako naye nakwatibwa ennaku nga nze Hajjat ne ŋŋamba oli mukyala munnange nja kukuyamba nja kukuyamba kino saagala nkulimbe nakikola ne mugamba nkuwadde wiiki says ng'omwami oyo yakomawo wano kukola kikwetonda naŋŋamba Hajjat woba onnyambye oba onnyambye namuyamba omwami nali njagala biri bimuggweko ebimwewaza anna ekyo enjagala obbooza kati waddeyo byakolebwayo omukyala wamugamba nti ye amanyi ekyaviirako omusajja ogenda era kikyusizza atya yakugamba tewali tekyaliwo tekyaliwo mwami Kasuku tekyaliwosobola kubeera nga tewali tekyaliwo ekyo kyo sijja kukanya singa kyaliwo omwami bwe yalikomyewo nga tukoze kye tukoze nga nze bwe nalina okukola
yakoma wate nga yetonda nsonyiwa yali nsonyiwa kubanga wali omutadde mu bye watekamu nedda bewateka wali wo tewali ya wasabu wasa natambula nanga bewateka ma bewateka omusajja yandi komye wo kwetonda tewali we bitemwami kasuku tekyali bwe kicho omusajja mwagala bwagazi ne musula wabakyala n'abaana naye bambi omwami okusulawo omwana wo n'otambula n'ogenda n'otamulabirira n'otamuwerera si kintu kirungi guli musaayigo gwe kitegeddeko kasuku nti omukyala nze kati nze ndi mukyala kera kumakya nenkulekawo naye omusaayigo oyambala otya n'onekandekana n'obeera mu bantu n'onywa n'olya naye nga tomanyi nti omwana wo alidanyo abasajja abasinga bo bagamba mwe mubakyankalanya naye okimanyi nti okuwa omwana wo mukisa okuwa omwana wo n'omulabirira abaana b'omukisa ate kankule mwami kasuku okulabirira abaana bo abaana bazza amagoba ssebo gwekimanyi nti ogenda kera kumakya nga tolina maanyi ago g'olina kituufu ng'ate omwana yakulabirira baana bakula ne babayita ne bataata ng'omwana wo gweyita taata sanyusa okulaba taata kuba kati yatandise okulabirira gwe amaanyi gakuggwa bye wali okola tokyakola ki tokyabisobola ate okulabirira omwana wo tekyetaagisa sente nnyingi buvunaanyizibwa akatono kwolina kogabana n'abaana babasajja gye bali nga tayina akimana mazzi naye ng'alina famire ye ne mukyala we n'abaana basoma ku ssomero eryotali ya bbeeyi balya ekyo ekiriwo naye nga afaayo naye gwe senkaggale eyeeyita omusajja olw'okuba oyambadde empale naye nga toli musajja kuba abo mbayita beeyita basajja omusajja omutuufu yoyo avaayo n'alabirira famire ye n'abaana be oba omwana yenna gy'aba amuzadde n'ofaayo oba wa mwana wo kati ono yeeyita omusajja n'ayambala empale naye nga gy'azaala gy'asuula talabirira oyo yeeyita bweyi si musajja so si musajja si musajja naye Hajjati nga tunenya abasajja bano byo ensonga z'abakyala zo zitunuuliddemu abakyala kwe bavudde okubanga abasajja babalekawo ensonga z'abakyala ennaku zino omulembe gwe tuliko abantu babuleminze nnyo abaki abasajja buli omu n'awolereza tubaddeawo ku rediyo w'enkolera omukyala n'aleeta ekiboozi actually omusajja yakireese naga nti naye bino bye bavumirira abasajja okubeera nti tebalabirira mbuto sima abaana abawala bafuna embuto nga tebeetegese biki y'omuwala kiki kyakolawo okuziyiza embeera eyo mutuukako anti omuwala gw'omulimbalimba mwe abasajja mukema naye kati anti kyembuuza nti be bakulimbalimba amagezi ne gakuggwamu omusajja agamanya nti nina okukozesa obupiira oba be tuba tugenze live nina okukozesa morning after pills kati gw'omwami weeyambudde empale zo ne weevuunika ku mukyala nga tolina kyokozeseza gwe oba omanyi kyekiddako lubeera lubuto kati oba olutegedde nti lubeera lubuto nanaga nti ndi lubuto kati anti omukyala baatugamba omukyala yasalawo okuzaala oba nedda kati bw'asalawo okuzaala teri mukyala asobola kusalawo okuzaala nafuna olubuto omwezi gumu ebiri n'atagamba nti ndi lubuto naye jjukira ye abeera akisazeewo nga ye kati mwekuba bangi Hajjati bangi gye bali ng'embuto baziggyamu kakati ekyokuba kugyamu olubuto kyokiwagira sikiwagira bupiiru babumira prosesi y'omukazi okufuna olubuto ebiruziyiza bingi waliyo obupiira waliyo obuteegatta waliyo okukola ki waliyo okumira obukerenda buli bwe bagamba naye ezo options ssatu zonna omukazi abeera aziyina n'agaano zikozesa olw'okuba akyamuse bamukwanye kakati gwe gw'alina amagezi ng'oli mwami munnaye gwe wakula obutalabirira era nga teweetaaga baana buuza omuntu oli nti ki nti ku byonna olina kyokozesa nze saagala baana anti waliyo n'abaami abamu abagamba era namugamba sibaagala n'alemerako abalala bagamba obupiira babubasikako akazanyo katuuse wekakwatira omukazi n'asikako akapiira kati kankubuulira ekintu kino mwami Kasuku oziyizanga embeera nga tennabaawo naye bwemala okubaawo nekijja nti weeruli era luzaaliddwa kiba tekikyaddayo kkiriza ekyo ekiba kikoze eki kati tukkirize tulabirire n'embuto ze tuteetaaga olw'okuba oli yakusikako akapiira nga mwegatta mukkirize kuba abamwanawo kati oba omulekedde omukyala ye yamuzaala omukyala mbadde mmanyi yaaba yamuzaala
Mami Kasuku. Ani asindiko. Akuza obuza. Na yoshi manye naku zinomuti obuvunanyizibwa. Anja abasajja abatidde nnyo obuvunanyizibwa kubanga. Abachala banyunyusi. Abachala basibe embuto balimbe embuto. Tewali muchala katika nkubulire kituufu. Teri mukazi. Asobola kuvayo nakuwa omwana okuva ku mwezi gumu. Natuka ku miaka 13 ngacha kuwa mwana. Ngenato inacho omwana era nasigala nga mukusiba ko. Yes sir. Ngatolo akacho. To inacho agamba go tata wo mwana. Ochitegeera. Kwabo be yayagala era nibona ne bagane na nasala wabe alemere kugwa. Nasala ona kuma nakuga tugende ku DNA engela chimanya omwana si uwo. Yes ja kanjogere ne ku nsonga eziliwo kati ezoyo yani. Yele ipi wa mu. Ray PM. Eh, kati ngonga manto yo muchala yavudde yalimba. Yavudde yali manto mwana woli omusajja. Yani oyo musajja wa mu. Bindeba. Bireba sina bindeba. Question yeli wosa wenu ku nsonge ezo. Wacho musajja. Wacho mukazi. Avayo nga bindeba amaze kujja mu public aya afunye ekyane kijojoro era nasala wadukire mauli. Remy. Oyo mwana gwo mulaba mita mere kulya kijujuru baby girl kakati mwami Kasuku enkubule ekintu kino ebintu bino owulira omukyalo oyo unjagala omuwuliriza bulungi agamba badde avayo nga talina connection iyo nawe asobola kufunira mwami oli kwogera naye naye nga atuukirira abenganda baki bo mwami natuukirira basenga natuukirira bani kati omwami wabate yazala mwana olwaki yamuwa erinnya kati soko lindeko kati batukiride abenganda basenga bani bonna tebamuyambye tebamuyambye bonna bamuze no bamuzeri bamuze no bamuzeri bamusubiza kino bakola we bati family nga banako nnyo kitegeeza ntino wobanga omwami toyambye okay, nekada kitegeeza ekyo bonna ku chi holdinga ekyo kibera kitegeeza nti bindeba nete yekakasa mwana ono kwate waliwo mbeera amweka kasa nzo nako rwalero mukazi singa janaga anti yanzaalamu omwana abe wafe bajja kusoka kumbuza era abayina sente bajja gamba wadde yewunza tugende ku DNA atengwa mchala gamba yagenda ku DNA ne muganda womule womusajja wacha agenda ne muganda womusajja ngo musajja yebuziza magezi atona tamfunisa rubuto wachi kwa bagenda na yeku DNA. Uliriza chintu chino wama. Uliriza. Omuchara agamba. Omwami. Kubanza nisonga zino nazi uliriza bulungi. Omwami yeyo wabweru wabwejavira. Yefulira yobize. Omuchara nasuru omwana na mutu wala mubenganda. Mukutuka mubenganda. Na benganda nebagala okuwakana. Nebagama tukole DNA. Nakola ni muganda washi. Womulenzi era momo nyini dieni ebazivumbu bikane bagano zikola ki ozira go muchala era nasigalanga tategende andi kati wa muchala mutabuzi ate mutabuzi ki andi kuba mwaka fana nyinga bakomyeo dieni ete zikwatagana kati lwachi sawa wazinga ne muganda wo oli tazalibwawo kati bage no chizula ngato ono kubaka ndi muganda wo no si muganda we bireba mufu osogera mufu anti wali ikati atu alo mwana kudieni amazima gazuke echo tetu chiganye challenge yo keri wo wacha jamu maulire nga atege denti onafunye chijujuru kati kanjogere ne ku chijujuru checho cho wana omushalo yes chijujuru Allah musaside na ye byakola ate si bya inokola kuba na ye muzadde ate mukazi mukuru si mwana muto tubali chijujuru make up abalimba si muzadde Kawulira yandibade tavayo kuogera bwate mu DNA bazinde tibazimuletera akolangani abyo byakola bimulimba te bigenda musula yetandika danze mulaba agusimaya perfume ze zawa simanya oyo binde baya musokeddeko ya musokede uya inono mwana wa miaka 13 kati ngovayo nga we wane ebintu ebiswaza we bityo ne yandi kati ya waja titozimbyo buzimbi mutima ya yetereze na ye perfume ziva America era babayo gede ngwenga toboziva musima mwani mwayo ata abali imbye ajati ate ebyo byachana kitona awe ajati kati munyiga bunyiza kati ni mukunyiga oli kuoli omuchala ali kunna kuya mwana we omwana wa saba school fees just tasaba chintu kidala chona nti obalugoje ku miaka 13 ja kuzoma naye ayagala lera alemereddwa baveyo bamwoku school fees nga godda kumpeo nga we wananga boina perfume ye bay ate kati ye olio mwana woli obutasoma lwachi yabiyingidde mwe awu wenyini wetumunenyeza yandi badda asidika obi lekani sigala ku ngatoze na perfume yes kati kenkubule mwami Kasuku olwalero bofumbira omwami faba mituba ina neyo mwami obo omwagadde
mwagale nga gwe nti Kasuku nkwagadde. Mulo. Nkwagadde. Nkwagala na buli kimu ekyo kyo kyokola ki? Kyoyina. Ebisigadde bikukwata koli bwava na nga alina abaana b'omusanvu. Saagala mbikole ki? Mbinoonyereze mbu ate muleetewa n'abaana baguniggwani ye mukuŋŋaanya mukulu wa kika. Ebyo byokka bye bimusuula byayogera bimuswaza. Muntu mukulu yandibadde atula wansi nakkakkana ate kye nandimusabye kintu kimu. Yandibadde abuulira omwami nti mwami tulabirire omwana olikuba kati bye bakola bibaswaza. Bibalabisa ng'enjogera ennaku zino beerabisa. Oli omukazi mukazi mukulu kwa yasoose ye talina baana. Tova eno yogera ate ebiki newe wana ate bino ebyo bimulabisa. Ate oyo mukyala kye njagala akole ekintu kimu. Aveyo yetondere mukyala munne. Oyo VIP wamwe. Aveyo yetondere no mama w'omwana. Amwetondere agambe n'omwami we balabirire omwana. Kuba n'okusoka kye yalina okukola. Kubanga ffe tuli mabega wa mukyala ono muzadde yavuddeyo okulwanira ddembe lya mwana we. Ye tayagala maka talina kyayagala ayalina ddembe lya mwana we. Tukakasa tutya nti tayagala maka. Talina kyayagala era yagambye ye simujja wa Remmy. Ye kyayagala ayagala bwenkanya ku ki? Ku mwana. Era ono omukyala ebintu byayogera musimanya bamuwe DNA ez'omwana biki alina okwetondera omukyala oli mu bwangu ddala. Kubanga nange navuddeyo nyingire mu kintu kino. Bw'atakikola ajja kukkakkana ne kumpewaawo tajja kuddamu kuyimirirawo kwewaana nga bwe yeewaana. Alina okuvaayo yetondera omukyala oli mu bwangu ddala. Ategeeze n'omwami we omwami alabirire ki? Omwana. Okitegedde bulungi? Abandi abayinza okugamba ye Hajjat kiki naye leero nazze mpulira nga nkooye. Nkooye ndi kusaidia ffe abakyala tukooye abaami nedda. Omuntu myaka 13 tolabirira mwana n'avaayo just school fees nebifuuka ekirala. Ate ekisinga n'okunyiza mwami bindeebo oyo yalivuddeyo n'abaako kyayogera naye ate omukyala yafuuse ensonga kiki kyayagala yenga ye. Ku kye nawuliddeko oba omukyala ono gwe baakwasa ayogere n'oli ng'ayogera naye atya? Ayogera naye nga senga w'omwana nga nazaala w'omwana wa mukyala ng'ani? Mwami Kasuku ebintu bino nze nzize kugamba oyo mukyala aveeyo yetondere munategeeze n'omwami we akole ki? Balabirire omwana alekeraawo n'okwogera ebyo byayogera bimuswaza muntu mukulu. Bwe kitaba ekyo ffe tujja kukozesa amannya agaffe ng'abakyala ate nze nja kukola ekyange kye nteekeddwa okukola kuba eky'okukola nkimanyi. Kitegedde? Ensonga endala nnyina n'ensonga ziwerako leero. Mpulira ggwe. Yaani you just said the name nani? Ne pulima. Pulima. Ebyo bye bimu ensonga zeezo. Mpulira mbu ate biki amwana asimanya tavaayo okulabirira abaana biki biki. Oyo pulima ye muyita ajje ewange. Nze muyise oba gwe Kasuku osobola omunfunira oba wawa yatambula ajje ewange. Agenda kubanga akuwulira wano w'oli. Ajje ewange. Justed ajja kulabirira abaana mu bwangu ddala ddala obw'ekitalo. Bwe kiba kiganye taliddamu kukuba biki ezo ennyimba zaabwe yehiti teriddayo kubaayo mpozi ng'akutte mu nsawo natandika okulabirira abaana. Taliddamu kukuba hiti. Obuzibu bwokaboka bwe nfunye ate Hajjat ekintu olina gyovuga okitwala. Sirina gye nkivuga nkitwala. Olina ennyambusa gy'okyambusa. Nkooye bukooyi. Mbikooye. Ngeza okuva byogerako emisango nnyina mingi ate era njagala n'okutegeeza abakyala abali eyo nga gw'olina embeera gy'oyitamu n'abaana omwami omulaba yeesobola alina obusobozi naye ali awo kugamba oba yeeyisa atya gwe ntuukirira nnoonya. Tugenda kumala basajja kajanja. Kitegedde? Tugenda kumala basajja kaki? Gwe omukyala ng'oli eyo ng'olina embeera gy'oyitamu omwami akuyisa bubi akutulugunya wazaala abaana akuyisa ng'ekitagasa gwe nnoonya ntuukirira
kyesitamanyi mu byonna ekituufu oba kati omusajja anaddamu funa ku mirembe mu ggwanga lya Museveni lino mulina okuddamu mwetereeze ngammwe bwe muteetereze tewali mirembe nze nganze nvuddeyo okulwanirira abakyala nvuddeyo nganze Hajjat Kaloddo ngenda kulwana ku mukyala naye nga n'abakyala mwe mwogerako ate n'abakyala saagala ngambe neekubire nga nti ngenda kulwana ku mukyala sigenda kulwana kwoyo omukyala atalina mpisa eyalemerere ate yeefudde ekirala njagala kulwana ku mukyala oyo alwanirira amazima alwanirira abaana bayagala obwenkanya naye mpisa ayina kuba abakyala abo bangi bayisizza bubi abasajja abasajja ne tutuuka ne twetamwa oba okitegeera kyeŋŋama omukazi otuuka n'omukolera buli kimu n'alowooza nti kino eky'omwana kyekigenda okuzzaawo abakyala nabo tubagambeko kale omukyala mulekera birira omwana yendeka anti ate bw'otuuka kati nga wano Justeda agamba talina bw'alaba baana baamugamba abaana si babi anti era tomanyi nsonga lwaki bamugamba talina bw'alaba baana baamuzuula nga talina makulu nga taata talina makulu atafaayo ate Kasuku kankubulya kino olwaleero waliwo ebintu ebinsesa mugaa ne mugaziwire eyo mbwe ati nze nazaala abaana bali eyo bataano bala muwendo naye tokola ki tolabirira ennaku zino nze nkiwagiranga nze omwana taata wamulabirira oba si yamuzaala ye taata we owaddala kuba yamanyi bwasula ne bwalya ne bwanywa leka gwe kuvaayo olw'okuba muguwazaala omusaayi tebikyakola ebyo tebiriiyo taata alabirira omwana yaba taata mpozi nyina akantu keneerabidde omukyala oli ono maama w'omwana oli gwe nsoosa okwogerako yaani gundi reipi ono omukyala oyo maama w'omwana nja mmwetaaga bw'anaaba ndabye oba waliwo omuntu yenna oba Kasuku osobola omutuukirira asobola okunnoonyaako nzesijja kusobola mukutuusaako ge mazima kale anaaba yenna kasitaaba ng'asobola okuntuukako asobola okunnoonya nange nsobola okukwata ku katono kennyina n'omuyamba nemuyamba manyiza siyambira ku mpewo nakikunnyonnyodde dda nze ndi mukyala musiraamu saakuvaayo nga bembukwata nkuwaddeawo mba sikuwadde konna kennaaba nsobodde nja mmuyamba ate nja mmuyamba n'ebirala n'ebirala yannoonyeeko bunoonya nja mmuyambira ddala buli kisoboka yes nja kukola ekisoboka nga nze yannoonye kakati n'omukyala oyo pulima naye annoonye njagala annoonye zidde okunywa yes ku Kasuku live kw'oli society gye tulimu abasajja kati bino bye tulina okwegendereza ku makya nabadde nnyinnyonnyolamu n'adde nsoma olupapula lwa ono bwino nga boogera ebintu bya bugingo ne teddy naye ngamba babaddeko ku TV ne mbaga nti ndowooza olaba abakyala kati actually kati this will give you a very good example omukyala bo balabe bavuddeyo ku mukyala munnaabwe naye abasajja tewali avaayo kwogera bonna bonna bali eyo baseka aba bugingo wabula bugingo amateeka bano baddukira mu kkooti basettinga presidents ebintu byonna ebiddako oyinza olaba nga kinyize bugingo yekka naye nekimayiza nga naawe maaso eyo kikoze eki kikuyingidde so abakyala nga beberwanako n'abasajja abali eyo yessaawa yessaawa nze ngenda kwogerera basajja anantuukirira nga alina ekizibu kye nja kukitunulamu ndaye bwenkimuya n'essaawa zino ndi kubakyala kuba abakyala ebasinza okuntuukira nga balina embeera gye bayitamu abaami mweddeko giri misaayi gyammwe kuli musaayi gwammwe oyambala otya ekikalu n'okikuba n'oyambala omusonso ne gukoma eri naye nga tolina buvunaanyizibwa bw'abaana nga tolina buvunaanyizibwa toweerera oba musajja muuki naye ekyo ekituufu lwaki osumulula zipu ng'omanyi tosobola oba owulira tolina kyosobola zipu zonyweza tosumulula zipu ekituufu abakyala mulabiri abasajja mulabirira abaana goge mazima bwe biba biganye tugenda baloga buloza ate tukole ki ye ennaku zino abantu nga mwogera nnyo ku ddogo nalabye ne gundi naye ayogera muloga abasajja mama fiina naye agamba muloga abasajja yes. kati naawe kye muleese naye kye tusaba mu byonna as you go about all of those things muloze temuloze mukoze kino temukoze kino abakyala nabo mwogere nabo
kubaka tibuli kimwe ekijja kitomera musajja. Naye musajja ina omwana gwala bile sawa zilonga bamusuli. Yeje bali. Aliruda. Bayitirivu nnyo je bali. Anti olono gwana. Zinene ne chali wango omugwe mmanyi omukazi yamulekera abana. Anti abakulekera abana olwensonga gwo ina obuyinza. Mwanti osana oleto omukozi nomutuza wano omwana nalabirirwa. Omukyala yeta sobola. Awamuweki. Wamuwa business. Amulabirize. Dozo woli de card jakagize. Omukyala sigala mukyala. Gochimanyi nti abakyala balubirizi lwabasajja. Naye abakazi bana. Walola beyo mukyala yanjula omwami namuwasa. Mumuwasa. Naye nze kyokka kye njogamba. Omukazi anajyoga omusajja. N'obuyinza mwabwe sigaliza. Mwamubeera kungula. Ewe mukyala abeera waggulu w'omusajja. Enako zino seba abakazi badidde ddala kungulu. Anti bamenya mateeka. Muli mulimo gwamu. Njaga tujja. Nzirako kungulu wekanyumira awo. Enako zino kati abakazi nawo seba badidde ddala kungulu. Naye pozi ekirala kye njagala twogereko. Wano wo njagala kyo kiyingiremu. Kye ky'abasajja abakuba abakazi. Abasajja abakuba. Mukazi bakya abakuba. Walabe ka video yako. Namulabye yamukubye n'amusika envi. Nalio kamocha roundi kike fishi. Na vaneli na mbomu. Nenga mbono msajja jetiri hichichi. Aba bachala weba to benja gala bantuki tile kumusongezo. Benja gala bantuki tile. Nze nwani la dembe ya mchala. Nwani la dembe ya achi. Kubandi mchala. Manyibye tuyitamu. Manyibye tu. Nye msajja guata wa mkazi chitiwa. Mkazi na kufumbira. Na kuoleza. Na kukorelachi. Na zaro umana. Na yonsa, na bero lubuto, kwekuba kulongosa na dida muleba, gwendoja no sayininga. Bawa aliwa sayininge, no sayininga munage ndafe. Nera no tulai no linda, oba fudo ba mulamu. Ngoma yaba singo nyumiru wanga, abantu bega tahajati. Abia kunyumiru, goto nyumiru. Haa, na ye nyumiru yaba kazi ngandala. Abakazi batadde kubunke nke wano. Tamala ako tanyumisa. No muza tumunayo baddo yagala nkole ntya. Omuntu tukirira buli jonga mutugamba bize mchala wange bino mchala wange bino lwachi mwe na mwe muba muina bya mubeta agako. Mwene enju izo na munyumira. Omuntu agenda kola atya anonye sente. Awebwe kitibwa ngatajogeddwa. Jogo lya abakazi banaku zino. Kubanga jogo dio kino nchogera haja tinga sikirumamu abakazi boba joga batia mungeri okitegedde omukazi ayinzo kujoga no de uwo nakubuza wacho komyosa wazino anti akubuza joga lwa kusinzira bo byokola waliwo abeyita abasajja atoli musajja tosobola gula mmere wakakati oba musajja robo ina kujoge ata abajigula beba kya joga nedda te kisoboko mwami taswa kugulira mmere nakula bakati byoyogera primana ebe yadayogera munno kati abana anabala bakochi ngataina kyaba taina makulu awa abana ali okabalabe nera kuba kita abano batwaleko obalage ku mukwano batwaleko waliyo ba shopping de ujabala kati ya shopping mama awe negwe yafunya omupya baliye abana bo bebale lwacho lowoze ndowoze walemererwa ne wazala abana ate yandi badde yebazana webaza mukyalo oli nti yasobola okunonya obufumbo oba omuntu omutuufu ategeera nasobola omulabirira abana ate kyo yandi badde akisiima naye ate kyo tekikujjako obuvunaanyizibwa ino sigala ng'oweerera era nga weekend ogula ebintu n'oweereza abaana tofaayo babali balidde naye abaana bo nabo babakoze eki era nga bategedde nti daddy waffe yakoze eki yaweereza tozimba mutima mbu bali baliddeko. Omwami oli mwebaze okukuwasiza mukyalawo n'akulabira n'abaana. Kuba gati wali tosobola. Hajjat. Wali tosobola. Hajjat. Nkwagala nnyo nkuwa ekitiibwa. Eyo gy'olaga mbadde nsaba tokikola. Olemereddwa. Kati oli yebaze. Webale kulabirira abantu baana. Oba kujogo kwe musula Hajjat. Simai na kumanya. Se kujoga saga na usese mwene songa saga. Eh, wensonga yeri serious, but but the discussion is going to continue for those people out there. It's ebizibu by'abazungu byatutuseeko wano. Byatusemberedde. Naye omanyi wachi tubiyita bizibu by'abazungu kuba edda bye twawuliranga ebimu ebiri wano. Twabiwuliranga mu bazungu. Wewe wano byabeerangawo nenga kizibu osanga. Nti omuntu ali ku social media alangira bo obutalabirira abaana ng'agenda kudduka amuloopa ewaabwe oba biki obitegeera ebyo nga biri munda kati we bifuukira ebizibu by'abazungu kwe kubeera nti okeera ku makya ensi yonna ng'emanyi gy'ositedde talabirira anti lw'olensi etabuse
abasajja mufuse abasajja kade nakuzo mwagala bawasa mwagala byabwerere mwagala basajja bakazi bayinamu kati bwa wasa chimama chabana chocho chikola chizade mbata nofu na kuwasa ngo kwata ne haja chochimani ntikati namu abakazi mwagala mwagala bavubuka bano babunyama me mwagala mwagala kuwasa ababa baba wali wabagala nga ina sente zaabwe nga yagala kuwasa usibagana we bamanye dembe lyabo naye abasajja kati musula abakyala bamulobuvunanyiza ne mugenda mufumbirwe nosanga omusajja nga alimu apron aina omulawo aina akambi alimu okulongosa lujja bwayoze engo yati yafumbirwa yaleka eri famire n'abaana olw'okuba obuvunanyizibwa ninakyali wange era nga boyogedde ninakyali wange ebukotaawo lwalina mukazi we ng'alina bbanka mwakola na akeera ku makya n'omukazi n'adroping omukazi n'adroping abaana n'abeera awo anti olina kukola ebyo kuba omukazi bamubuuza tovugenye emmotoka yange togimalaamu amafuta kati ate olweggulo najja n'akola ki kati lumu yakima omukazi leeti bamukima n'amuleeta we twali tuli tubeere nga tunywanywamu ndowooza omukazi kwolwo baali bamukyankanyiza ku mulimu omukazi n'agamba omusajja tugende ogusooka omusajja bwe ngamba nno nze ndi mutini ayina ennyama va kuffe embuto zino ayina ennyama baati yenayina yagukola omukono omukazi yakuba omusajja oluyoolu anti ebyo byonna byonna obigumira kubanga era Kasuku we nkuwasa nga weeremeddwa okwekolera ng'omusajja obeezeewo famire yo n'ojja nkuwase n'oluyiba lukukuba ndukukuba kuba oba ofuuse mukazi wange kati lwaki awulidde oba ofuuse eki mukazi wange lwaki nze be nkuba omukazi ate ne muwaawaala kuba naye abeera alemereddwa okukola ebirina okukolebwa bematudde naye ne mugamba nti no tugende neyewunza ng'akyatudde gasimwokya omwokya oluyi wamma abakyala mujje tulwanire wamu ng'olumwokya otya ate ate oba gwe ogambye nti gw'osobola naawe odwokya kisinziira anti mba nkukubira butaba na magezi kuba tewali musajja afumbire gwe mba nkugunjula butaba na magezi ku nsi teri musajja afumbire gwe ate oba osaana kukubwa buli lunaku kumakya n'olweggulo oddemu amagezi mba sikuba kiri ky'okoze mba nkuwagamba oli kisiru lwaki wanfumbirwa omusajja omutuufu talina kufumbirwa naye obusiru bwo ngotali mulema nga n'abalema beekulula mu kibuga omwo bakola ne bagenda nga basabirizasabiriza naye gwe ofumbiddwa kati kyenva nkukuba wanfumbirwa ate oluddeyo okunnona kya yakukuba oluyiwaitwatya ye omwana oyo oba yalagawaebale wamma bakyalamwe nga mwawasa ebisajja ebitategera mu bikube Kasuku live kwoli tulina banafu abatuteekamu ssente aba Arapex style adhesive bagamba nti nno beera ng'ate ogenda okwo Arapex weefunire tile adhesive asobola okukwata obulungi tawulo tiles ate aba Arapex era tulina platinum massage platinum wellness and spa abaana banyiga omubiri abaana banyiga omubiri n'ovaawo n'ogamba yii bannaye nze mbadde wano so maasaawo ngenda kuba mbabuulira aba platinum wellness and spa we basangibwa naki kye bakola teweerabira okugendako waliko home connect properties ne weefunirayoko ettaka ne weefunirawo ennyumba oba n'obakwasa obuvunanyizibwa basobole okubeera nga balabirira ebintu byo by'obeera olese emabega oleme kutuwoleza nti ate banziba banzize eno banzize eri aba home connect properties ekyo bajja kubeera nga bakikwasaganyiriza kisobole okubeera nga kiva mu ddiiro finally nina banafu aba dembe distributors nabo bagamba nti beera nga ogenda waawo ekintu olabe bekigenda mu maaso bannange nina conversion nina conferences nina eye Canada business expo ye Canada egenda okubaayo nzizenji bagamba yesawa nina udicate eri America nina una conversion nina eje ye Germany aba NRM diaspora edition baina bakwataganye n'aba European Union baina conference gye bagenda okukola Germany July banga lumpaka nga bbiri so zonna zonna abantu abali eyo sente zibuze mu kifo ky'okubeera e Kampala abakuwase bakuba empi opportunity ezo zonna zikola ki weeziri abantu be London UK nga musanvu entujjo y'omwaka ejjawo nga musanvu May nga lumu May esooka wali ku Foxside etaki katolo bwamaali taki nno yagenze lya ku sente ze gyali ekintu agezaako okuba nti ate akikwasaganya ndowooza byebyo
nyinza obutasukawo wano olunaku lwa leero naye nga Hajjat nga bw'agambye abakyala balina oyisibwa obulungi mu buli mbeera oba twagala oba tetwagala abasajja mulabirire abaana naye ate era tugamba nti because ffenna ffenna tetufaanana kyekimu omukyala agezaako nnyo buli lw'obeera n'omwana awantu okweyisa obulungi omusajja ono aleme kubeera mu mbeera yakubaddukako nakubalekawo kuwaliwo abasajja abanyiiga ate ne banyiigira ddala n'onyiigira n'abaana n'omubuuza waye nga wanyiize nnyo naye ate n'ekirala Hajjat mukubirize nnyo abakyala okukola abakyala bakola kuba abasinga kati batudde waka be basinga otutumenya kakati omukyala akola tewali kikusabya fees ng'okola ssente omusajja baakuddukako labirira abaana bo kyenkubuuze wampasa n'onteeka ewakanga ekibbo tompadde business akole ki maama gw'oba tewasomako wadde kugenda kunoonya mulimu tomanyi nti abaami mutugaana n'okukola n'agamba ogeza n'ova wano ekyo kyo kikyamu abaami bakkiriza abakyala okukola naye ng'ekyandibadde ekituufu abakyala kale oba akoze naye twetaaga ne tukwatira wamu agali awamu ng'egalume ennyama nti we tuba awamu mwami wange n'oba ofuna kitono nga nfuna ekinene nga tuli wamu bwe tuti tusobola okukola ki okukiggusa ne tumanya nti abaana bano banaakola ki ne buli bwondekawo ne mba nsobola era nvaayo ne nkuteeka mu mawulire kubanga gwe obuba buvunaanyizibwa bwo bwondeseewo tekitegeeza nti kati olowooza prima oli bwe yamulekera abaana bana tebalya tebanywa tebasoma atunda piraawo omwana atunda piraawo n'ekizigo ebitala bwangakomuggwa naye ate era avaayo n'akompulayininga oli taata alina okulabirira abaana alina okulabirira abaana kwegamba kati gweoyagala kano akasente k'oba okoze kaba kakikyala kakikyala omusajja yasigale ng'atoba kati kankubuulire mwami Kasuku abaana tebaliwo okulabirirwa school fees yeka abaana balya banywa abamu basiba enviiri abamu bambala obugoye baana buli omu kyayagala kyabakola bambala engatto bambala obugatto abaana bafiibwako mu bintu bingi fe abakyala bye tulwanako kale gwe kola omulimu omunene gwesasula school fees ekinenenkola ebirala sinakyo ekinene nno ne kino kinene okimanyi nti abakyala bakola obuntu obutondotono obwote nga butwala ssente naye mwe temubulaba fe tuba tetubulaba mulaba school fees school fees okwata emitwalo aga n'ogawa omukono ogwo naye yagula akagoye n'agula kano nakola ti nakola ti natetenkanya omwana oyo alabike bulungi naawe akunyumire kati abavubuka abali eyo nga tonnawasa embeera abawasizzaako n'abali mu baana ogiwulidde luli mwagambanga nti temwagala kuwasa kati naye okuzaala nga muzaala kati n'okuzaala babalumbyeyo ezaala ng'onoolabirira oba tosobola kulabirira totawaana totawaana kusumulula zipu zo ku mwana w'abaana so bintu bya mirundi ebiri osobola okugula weebale nnyo ekyo nakyogedde dda bagule osobola okugula neweewala ebingi pozi producer kati sabuni ali mu mmeka oba abaana akasanvu k'ebitaano aguleyo mukyala mubeere bulungi mweraba.